Tayagala ngako Buganda, tayagala ngako Baganda. Na ye, bajajja fe, bakole ensobi. Ensobi yeno bajikola batya, faba zukuru, ni bachita feje basasulida. Abayamba Museveni. Tebamanya bigendero ya Museveni, ebyali bikusike, kyekisoka, nchidamu. Ensobi bajajja feje bakola. Tebamanya bigendero ya Museveni, eri Buganda na Abaganda. Fe abazukulu n'abaana betuli mu kusikira sawa zino kubanga tebamanya yensokesoka okubona abona kwa Buganda ngojje ko kuli okwafuzi bamatwali nga bakajja wabula kono nga tuyingidde ebyobufuzi nga batuletedde ebyobufuzi we watandikira okubona abona kwa Baganda n'okubasanyawo nga temumanye byonna byonna byatandika wakati w'ebyobufuzi ebyali byakafanda lingejja yobukadde obukubagana obajjawo wakati wa muzukulu wa Buganda ne Ssekabaka Frederick Luwangula Edward Mutesa bwe bali omazzomu wayiriza okuddamu obufuzi abasajja era nga bw'olaba bali emmengo abamuteeka mu lutalo okutandika okuwanyisiganya ebigambo ne muzukulu wa Buganda Ben Kiwanuka wano wava akabasa nga bafobinzeewo KY ne DP ne baleka muzukulu wa Buganda Ben Kiwanuka obutamu omwaganya kusinkana mukama we kuogera bigambo byandibadde ayogera ensetegeere sayidi ye era tebawa omwaganya gonna okuba nti jajjaffe byobufuzi Ben Kiwanuka yafuna omwaganya gonna okwogera ne Ssekabaka Frederick Mutesa era bali abasajja mu kifo ky'okuteekawo entabagala bo baateekawo mu watwa okwawula Obuganda n'okwawula Ben Kiwanuka okutuuka okuba nti musajja mukulu Ben Kiwanuka baamutta wano wewava obuzibu. Bwe wama lukuta Ben Kiwanuka, Museveni n'obote nga bakuli yeti nzolutavi, ye Museveni ya manjira uo, ye Museveni n'obote, ba manjira uo nti missioni ya abwe, eyo kusanya Obuganda etandise. Njagala osige ekifaananyi ekiriwo olwaleero. Abalwanyisa muzuku wa Buganda Kyagulanyi, abali emmengo, nga bali mu Buganda, bagezaako nnyo okumusiiga ettoomi n'okwagala omufaananyi ekifaananyi kyalwa ne Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda byeimu byennyini bino bize bibagamba naye ku luno tekuyingirira kusoboka tugenda balwanyisa paka kuwulira bubi tukooye okusanya Obuganda nga bannabyabufuzi muli emmengo mwefuna basajja ba Kabaka ekyo tekigenda kusoboka tugenze ku nsonga ey'okubiri abantu ababiri bano okuli Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa abaamuli ku lusegere baamuubisa ne bagaana okumutegeeza ebizibu ebyali byolekedde Obuganda ekyavaamu kino okulwanagana wakati wa muzukulu wa Buganda n'obujjajjaabwe ne kiwa Obote ne Museveni omwagaanya okusaanyawo Obuganda ne Buganda nga bwe kiri olwaleero tugenze mu maaso nga baga nti olutalo lwa Museveni n'Obote obuyinza n'amaanyi okuba nti batandikira mu missioni zaabwe ez'okusaanya Obuganda ne Uganda mu ntandikwa Obote yali afuirira kanwe basikirize Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa ajje mu byobufuzi kye yakola era kigambibwa nti olunaku Ssekabaka Mutesa lwe yakwata Bibuliya n'alayira ng'omukulembeze wa Uganda Obuganda gwakomukola bannakigwanyizi bannabyabufuzi ne batwala omukisogo nti Oluganda bagenda busaanyaawo Obote nga bwe yali mu kiseera ekyo nga yeeteeseteese yamanya nti Obuganda abumaliriza okusinziira ku kiki ekyaliwo n'okutuusa ekiriwo olwaliro atagwe mazima Sarwajjo okwota essaawa zino ayagala okusinga bannanyinimu entanna mayoseeri ali mu buyinzi essaawa zino yali ng'akola mu kitongole ekikesi ekya State Research Bureau era Museveni yasoma obukodyo bwonna obwa omugenzi Obote obukodyo n'enteekateeka zonna Obote zalina ez'okusaanyawo Obuganda olw'okuba nti Yuseri yali mbitongole ebyo ng'ate Obote amulese Museveni yakozesa okusoma biki ebyetaagisa okusaanyawo Abaganda ng'era wasekete ne gavumenti y'Obote nayo gisuula wattu n'Obote yasuulibwa
Obuganda ngali sabu kyankalanyiza awo Yoseri wafunira oluwenda okubana nti atuukiriza missioni ze nga yeyambisa ebiwandiiko obote bye yali alina. Akabasa katandika mu 1988 Yoseri bwe bamukuba akalu n'enkoona n'enywa ng'akalu kano omugenzi Dr. Paul Ssemwogerere yali akawangudde. Mu 1988 obote yabba akalu ka Paul Ssemwogerere oba obuwanguzi bwa Dr. Paul Ssemwogerere. Era Yoseri n'agenda mu nsiko okutandikawo olutalo mu Luweero. Naye Yoseri yamanya nti banne beyeesibamu abanyankole bali tebamwagala. Yayina kukola kintu kimu kunoonya bantu ki abamwagala era tebamusapootinga. Museveni kennyini yajja mu Buganda we yasobola okusanga abantu abasobola okumuyamba. Mu biseera ebyo mu Buganda mwalimu ebibinja by'abayeekera bingi nnyo ebyali biyeekerera mu Buganda, abasibisinga obungi byali by'Abaganda. Mu bimu ku biwayi bino ebyali by'Abaganda, Museveni yayagala obyeyungako naye ne bamulemesa olw'ensonga nti abamu baali bamumanyi. Ku bantu abaali bamumanyi obulungi mwe mwali omugenzi Dr. Rutankome Kayiira eyamanya Museveni okuva e Tanzania ng'abalabu nate bannamutegeera. Dr. Andrew Tankome Kayiira yategeeza banne Abaganda nti tebateekeddwa kwegatta ku Museveni wabula bajje beegatte bo ng'Abaganda bataase Obuganda bataasire eggwanga Uganda. Mu bantu Dr. Kayiira lwe yayita okuba nti bagenda okubanga batuula kwongere ku nsonga zino ng'Abaganda ne Bannayuganda mwe mwali abantu bano wammanga, wuliriza bulungi nnyo. Dr. Andrew Tankome Kayiira yayita olukungaana lwa meeting ey'ekyama eyalimu abantu bano ku discussinga ku butya bwe bagenda okweggyako obufuzi obwaliwo. Muno kennyini yagituulamu nga yali agikulidde. Kwaliko omugenzi Dr. Superman Kigundu, kwaliko omugenzi Kamyankwanga, kwaliko Kiddu Makubo ya ndowooza naye kati omugenzi simanyi bulungi. Kwaliko Alhaji Nadduli ne omugenzi kati Samu Njuba n'abalala nkiddako n'abalala bane bali mu meeting ng'Abaganda abaaliwo n'abalala besobodde kumenya amannya gano. Dr. Rutankome Kayiira yabagamba nti Obote abbye obululu bwa muganda munnaffe Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere. Yoseri gwemusugumbiza naye Museveni si munnaffe yaakajja era tetumanyi bigendererwa bye. Bano bwamala okubategeeza ebintu bino n'abagamba mujje tugatte amaanyi tusobole okulwana temugenda wa Museveni ompulira bulungi nnyo. Bamala okutegeera ebigambo bya Kayiira kuba Kayiira baga nti mission ya Museveni temugimanyi naye nze ngimanyi mujje tugatte amaanyi tusobole okulwana okutaasa eggwanga Uganda n'okutaasa Buganda. Dr. Kayiira yategeeza Baganda banne nti mbeegayiridde mu nsonga zino temuyingizaamu omulangira eyali alidde Nnamulondo kati nga Kabaka wa Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II. Nkiddamu, Dr. Andrew Tankome Kayiira yategeeza banne Baganda banne nti mu nsonga ze tugenda mu ez'obuyeekera zino temwogeza nemuyingizaamu omulangira oba Ssaabataka eyali alidde Nnamulondo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II kati Kabaka. Mu mission eno gye tulimu tugikole nga ffe bwe tunaba tumaze okugikola then tulyoke tuzze wa Kabaka na buli kimu ng'abaana ba Buganda. Abasajja bakulu bano baava mu meeting kubonna tekuli yatwala bigambo bya Dr. Andrew Tankome Kayiira ng'ebigambo eby'omugaso. Wamala okufubutuka mu meeting eyo ekiro, Alhaji Nadduli oyo ali e Luweero ne gurupu ye baagenda butereevu nga basisinkana Yoseri baabulu ekiro nga bamutegeeza nti munnange tubadde Kayiira atugambye ebigambo bino ABCD naye tukoze tutya. Yoseri ng'eyalina enteekateeka ze enkambwe yabagamba nti oyo Dr. Kayiira mumuleke talina makulu mujje twegatte tusobole okuba nga tujjako gavumenti
Nze jabba buli kimu kimwagala era lwa Kabaka bwe njabuzza buli kimu. Na ye ebintu bino byonna baba mara okwogera ewa Museveni. Museveni yabasse Museveni yabogereza mu lulimi oluwoomerera bano wattu baakomekereza bayambye Museveni. Na ye ekizibu ekiriwo Museveni yabagamba nti ebigambo Dr. Andrew Tankome Kayira byayogedde bisosola mawanga ate nga ye Museveni si musosoze mawanga olwatandise obafumba bano obakyukira obwongo bamaze okuva mu miti ya Muganda munnaabwe bagenze wa Museveni bamunyumiriza Museveni baga nti oyo Tankome Kayira akyusa ebigambo by'okusosola mawanga nze sazze kusosola mawanga njala ggwanga nga liri wamu. Mu kuddamu okwo Museveni yagamba gurupu eno Kayira mumuleke ngali yekka twegatte tulwane kyonna kye mwagala mujja kifuna era n'Obuganda mujja kuddawo buli kimu mujja kitegeera nga bukiri nga tumaze okuwangula. Museveni era yongera n'abagamba nti nze kye nnwana kiri ekintu kimu kwe kufuna obuyinza n'okutereeza emirembe mu ggwanga Uganda. Bamara okukkiriziganya ne Museveni bagenda maaso n'okuba nti banoonya ensimbi n'okunoonya Abaganda abeeyunga ku Museveni okugenda okulwana. Mu ekyo we nabanyumirizawo katono emyezi ng'esatu empega ne bagamba nti y'ensonga lwaki nti bano abasajja baagaana okuyamba Dr. Tankome Kayira ne bayamba Museveni era ne batuukira ne Ssaabasajja Kabaka gye yali n'ajja n'ayingira mu lutalo butereevu ng'amaze okulemesa munnaabwe Kabaka w'ayingira mu lutalo. Nga mutegedde bulungi nnyo. Ngeje tugenda ogenda ku speed oluvannyuma ennyo ng'olutalo balugenzeemu luwedde bamaze otuwangula waayita akaseera mpawe kaaga Yoseri gwe baayamba n'abeekyusiriza n'atandika kukinywa omuku omu mu byenfuna n'okubatta era bwe baakikola Museveni n'atandika okubakola ekyajabu n'okutuusa olwaleero chacha bakola omu kubo ngatana genda mukoka enyindo gezirembekera mukoka omugenzi Dr. Sulaiman Chigo yagamba nejusa olunaku lwesatu wala bigambo bya Dr. Andrew Tankome Kayira nendeka omuganda munnange nengenda n'omunyarwanda Museveni amaliriza nze ng'omuntu famire yange n'obuganda bonna abumaliriza nejusa olw'ekikola kye nakola okuleka omuganda munnange musajja nzise era nga ndi mwavu. Wano mutegedde obulungi nnyo abala bonna kumanya gemmenyo wano wammanga okuli Dr. Kayira ono mufu Museveni yamutta Sulaiman Kigundu ono mufu Museveni yamutta Kamyankwanga baamutta Dr. Kiddu Makubuya oba ya kafali senti simenye Museveni era yamutta Haji Nadduli amuttidde abaana yamufuula kintu kirya Samu Njuba yakomekereza tutene mukazi we ng'akoze n'ebyagala okukola onaamwavuwaza n'afa n'abala mpola oza mutegedde wa bulungi nnyo. Kati ku video gye nabakoledde ku lunaku lwokutaano bategeeza ne ku lwokusatu nti Museveni ayina ekizibu ky'ekiruwa bajja ne mission ng'Abaganda tebagimanyi ey'obukyayi ey'okutwala ebintu byabwe kati wano wali okulya n'okukomba essowaani nga bwe nabategeeza nti Museveni ettaka bajja balyagala lyonna era nababenyedde abantu bonna balina ettaka mu Buganda era kye ntegeddeko olwaleero nti ezimu ku square miles z'omugenzi Frederick Gisa Lwejema eziri e Mubende ziri miles oba 7 zitundibwa obuwumbi 17 n'ente zaako nga tebaagala kukola loosi oluvannyuma lwenajyo ebyamaani bikuba ku mmeeza nkiddamu olunaku lwajjo famire y'omugenzi Gisa Lwejema ng'eyina miles ndooza nga 7 bazitunda obuwumbi 17 n'ente zaako bakendeeze loosi oluvannyuma lwendaba mbudde information n'efuluma buli muntu n'akwata ku mutwe kubanga basinga obungi n'information bade temugirina nga ne public tegirina nkiddamu famire y'omugenzi Gisa Frederick Lwejema bali mu kutunda erimu ku ttaka eddene lye baatwala
Ngabali chundu kubi kumina musamu, neri solubi yako bakendeze kurosezi na mataka amala gebalina. Na wala bagenda gatunda. Kubanga ba ensi ya tegede, chichiche balina. Badaba tegeze zanti, bama roku wamba mbisele vyo, kakensa Dr. Suleiman Chigungu, yali ku bodi kwa sakanya Bank of Uganda, mune ilomu genzi, seba na chizito, na Museveni ya muta. Bano bako kusa echapa chama ila akenda, ni bachifurumie guanga, yoga yoga na chitu isi kungiliza jichiri. Museveni, na ya gara, atandike okunonya ebintu byonna gibyalaga baka matematibi hapa bino Suleiman Chigunda bandi babifulumya da Museveni nabo kenswa Museveni nakola ki nabo kenswa bonanga amazokola ki bonanga amazobatta Museveni wamalo batta nga ategedde yayina okukola ekintu kiri ludda wa okunonya ebintu bino wamanga byonna obifuna. Uliliza kurumuji nyo. Museveni wamara okutwala echapa cha maila akenda. Yamanyi ya mwalu esiride. Nabasomela, wana basomela batu wale takali. Nasimanya manya msoro mganda mwenye ya tracking. Mwumpia mwenda chisekeni sivili. Maroba somela manya. Gera manya gano gabele perfect bimunga agamanya. Alright. Amanya gano kuliko Paulo Kagame. Aina miles and miles of lands mu Uganda. Kuliko Museveni. Kuliko BSG. Samu Kotesa. Amama Mababazi. Salimu Sae. Fred Rejema. Kahindo Tafile. Janet Museveni. Nabala. Bonda vene takari ya Uganda. Bali tuwala. Kati. Wale wali okuliano kombe suwanyi. Mwenye mbalite mumanyi. Museveni kwa amaro kutegira nti chapa cha maida akenda bakitutte. Ngaleta yagala baganda babeerewo. Ngabajja kubba n'okuzikiriza. Kiki yakola? Ulira. Bwa maro kukyusa sente. Bulijjo za sente Museveni ze yasala nga bazikyusiza yaziteeka wa. Bulijjo temumanyi. Bwa maro kukyusa sente. Museveni ya kuata sende zo naze ya ba. Na aziteka, mkitafu uche ngoo mtu, ngabali barirede okora, chibagendo okora, chibagendo okwe umya. Museveni ya tandika ukusaa sanya, ngagaba minister kuminister, minister kuminister, na aziteka ulu unji nyo. Nge chiguma za ngeente kuma mchoto. Wabula, bwamalo kole chintu echo. Okubala ganti ataddeo ministries ezili mu democratic way oba mu leadership structures techamu malira ngeya ina mission yokuba kiche yakola njagala ali kuno otandikira mu 1986 ovuga katambi okaze mabega okutandikira mu 1992 Uganda byafune wetu waze ombolire yo mu government yonna kweze zaali ko waliwo government yali etaddewo Bana Uganda, mokirize, ndi Mayi Museveni, ya wamba degwanga Uganda. Mayi Museveni, akwa seza omkulu katikiro wa Uganda. Okusobola kuchusa chusebi apa vya Uganda. Okubiza manya gawe. Okusobola kutunde takali ya Uganda. Fenashi maivurunji nyote, Uganda taka, obugaga taka, Omuganda yala taka, yesongarachi Uganda, eine taka deni. Tebako makuchusa byapa bya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Bachusa n'ebyapa bya Bannayuganda. Bannayuganda banji bagobeddwa ku ttaka mu Buganda wano. Ettaka eryo ne liwerwa abagwira.
siri wakuba nti banafu, siri wakuba nti abagwirwa bebamanyi. Wabula nakyemalira, akozesa omukisa ogw'okuba nti alina access ku buli kintu, okubanga ayagala okusaanyaawo Obuganda, okubanga Abaganda abakola ebintu ebiteetaagisa era ebitasaana. Abangi mwe mulina okwagala okusaanyaawo obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bannayuganda ne tusirika, naye nga mbajjukiza nti ebyapa byammwe bye muyina mubitereke. Essaawa egenda kutuuka, oggyeyo ekyapa kyo bakuddize ettaka lyo. Basobola okugamba nti ettaka eryo liriko mu bukyamu nga mulimazeeko emyaka 5. Ne weebuuza nti ndiriko mu bukyamu, bannannyini balyo bulijjo baliruddawa? Kumbe bano Banyarwanda be baleeta okwagala okusaanyaawo Obuganda n'Abaganda n'okubakakkanya. Naye nga mbagujjukiza, mukome ebyammwe ebyaffe bijja kutuuka bituddire.